kuimbira mu chachi tukazenga chachi yani ya pasta bugembe ya bugembe omanyi mu chachi omuntu bagamba buli omwajenga bwali bwali kati wali waba yimbi bana abegwanga ngobage na mu chachi tebasola yimbira mu chachi kitwali nze pasta bugembe kitwali nze nina loz kali oze mu chachi oyagala kuimbira ko ba We are going to be able to get a chance. Okubanga muzo nakulwaliro ndabawe chamagero nakulwaliro ninaba yimbibendese ngabalo kose eranga bagala bawa obujulizi kamilioni yase abayimbiremo abawe obujulizi luachi alokose toyanza webera bamuita dokta kamilioni munasonywa atajeja made in Uganda patenda bugabo DJ Come here, come here, Zamani. Hallelujah. Hallelujah. Baby, how you do? Never know when you're in the back. You do, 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 do. Ono kwenye kusembyayo, musajja wakabinyo, alimpayo nti ya Uganda, go vaise, honorable, chagulani, sentamu, kula.
Mikro. Baganda wange njagala soka bagambolo kuba nganze chagulanye. Olokuba bigambo byange bitonotono naye nga tempuli yanyinyike yamanyi nyo. Okutya wano kuba nga njagala sabako namwe. Mwana, sebayelo ati naye mwana, pasta soko demu nchetereza omugongo gukyali mulwadde abaye bankuba kubeyo mwana. Awagizibwa Mukama Katonda, ono gwengene okuleeta omusajja w'amaanyi nnyo ayagala kuyimbirako Katonda. Gwebayise Honorable Kyagulanyi Ssentamu, Bobi Wine. Pastor Bogema njagala soka kubuza ko jebaleko. Nawe jebaleko. Kuba nine nyike yange nyanze Kyagulanyi. Kale kale. Wetu agende busabala kwategeka people power. Eh najuli. Chikolo chakwa tayo nyo. Eh. Abantu bakirwanirira. Bakirwanirira. Bode baga baga kiteka businambole. Eh. Nenge kala kugamba kuba nine nyike yange. Eh. Nakala kuba ngambulira abantu bange. Nakala bando nyola. Eh. Abasingo bonji ne bagala kusasamo bafande bakwata kwata ona bane bamenya menya mikono ne silika otia ngomenze ndi wakjeto aha nakumikiriza wakumikiriza ne bagama na eh lochi pastor siwa yako now this one mukuru kwaliyo okay okay gentlemen aha ajeto akalo kulaba eh